kakande de anboge bagaida gaida chomo moja bautsa nga tuna mtaso kala Derek era onako olwa lero onako olwo kuna sibo chiri eh nakula eh onako olwo kuna yamani nakoza mwezi abiri mukaga ya kitegeza mtu yingira mu November mu November twatu yingira tutemberede enako enkulu ejikira wimba babo kubina onako ba batansa dobukwa da Merry Christmas. Oh, Happy New Year. Yeah. Kagamba kagamba kacha. Kalo. Lola neo. Achuma nange sikategera. Oba kona leo, oba leo. Oba kona leo. Kagamba kacha. Ona leo, kona leo. Merry Christmas. Oh, Happy New Year. Kona. Ona leo. Chauri michi. Ola leo. Na ke simanya kando ako kanemo kutegira. Na na we. Kana chana chekali era yakayimba. Yakayimba Christmas osaja babwali agama no. Christmas yo mwaka gulu. Abana begomba. Simanya bacha solo kujilia nabo. Kicha soboka. Tiaga sabira. Tiaga sa hizo kwela kukisawa wao. Nzijikiza gondi. Watu chakola ku TVM. Yali echigi sija tia jogira. Omusajjo no leta profile ye. Ne yanyimira abantu nga bidechika jibagala bali olage. Ine ngamba. Kira bongo lita. Eh. Eh. Ne ngamba ate bongo lita abantu bali bagala nyo profile ye. Eh najiri itanga mu bibimba bika. Bibimba bika ye. Nga singani. Kati. So. Ola nayinga kazi agamba musinga. Te yatomera. Ah, bali. Si. Federation. Ngo munene sio. Mm. Samba na kapira. Bali mie nyanja bakwa. Ana. Ana, abayimbi ba Uganda. Nze ndowoza bwe babera wa abantu ababakaba. Yanze ne wona nyo manyi ba na Uganda. Simanyi. Atu inanye kisa chinjo bata tumanche tuwagala wachi. Wansonga wabera wa abamu ku bantu. Abavuwaza banna Uganda ennyo bebayimbi. Kidwachi. Nze nkubulira wabera abantu abavuwaza banna Uganda. Nkukakasa. Oyinza okulaba nga bukyanga omwaka guno gutandika paka n'olwaleero. Nga tewali sekita enyunyuse mu banna Uganda okusinga entertainment sekita. Kademus kategede. Ngandi. Oyinza okulaba mchango omwaka guno gutandika nga tewali wa sekita enyunyuse sente okuva mu banna Uganda okusinga entertainment sekita. Nkutegede bulungi. Ntegede. Entertainment sekita enyunyunta nnyo mu baki banna Uganda. Nayo okuzza ezza kitono. Ezza ki? Kitono. Nze nkubulira bw'otunuulira sente ezayike kololo ku bato gye bayita bato nga bate banoonyeza sente tewali atali getting involved mu bintu ebyo nga yali tazanya comedy. Nze kyovulaba ne media ze Uganda kati nze nsansala nnyo omuntu atuula wansi n'alaba. Omanyi nze waliwo akantu akamu ke nnalaba. Nalaba sister wange Anteira lumu. Akola kusanyuka. Sanyuka. Anteira ya postinga. Okay, hii ya gamba. Wa postinga na gamba azadde. Wa postinga na gamba antina azadde. Na bayo mwenye na tuka kasambu takozeji. Tanazala. Yali tanazala. Na yu umwana yalichi. Umwana yali wamukwanogwe. Na ye. Eyo si ensonga. Abantu acho chaba hizo kwanga bamkotinga bubi. Problem yange weru we wanu. Nti TV ya kolera ko ye nyini. Ya bayo na ye ne postinga ne chimpo ne mukongula chuletinga. Obo tegede. Tega bulungi. Kakati TV we bete sobola kufuna mauli de matufu ku mukozi wayo gwe sobola kubira simu ne mubuzo wayo kitufu wazado baned. Ne postinga chinto chipufu. Webanga TV tesobola kikola ekyo. Ongambo otya mwe getuwa mawulira malalanga matufu. Nga tesobola kufuna mawulira matufu
mukozi wayo otegeza so botunulira nti nze chovula situla nyao mbu ndabama ulire to be honest with you because media houses zona kati ziraga cheza mwezifunira olabe gulire lyali entebe nga bakwata Bobi Wine amazima nalira bakubukedde lyali teruwoza na second sana obotegedde kwa nenda sitoli bado for almost 2 hours ngo lyaji temye nga tajikiriza na kuweza seconds maker ana na yoje kulaba story simanyi Janet Kataha Museveni ageza simanyi okuwa abana bamuzire byalani almost ya 1 and a half hour minutes gamba unakubane live obotegedde so kati that kind of biasness nze sigamba ntino lilili baino okulaga naye in media tuino okubeera that kind of equality kati media za Uganda zagwamu that's why bio bisimanyi bato kati mbadde ndi kubayimbi nti bw'otunuulira sente zaayiika ekololo deki sente zaali nyingi ezo zaali nyingi naye population nga population yafuna muki zero teriyo kintu kisinza kwavuwaza banne Uganda ng'abayimbi abo nze nkukakasa okuva kati bala bato bayava wani adawao Wajao simanyo ba just stay there soka just just stay there. Wa just stay there soka bato? Just stay there soka bato. Bato. Yeah. Ne wajao bato. Ne wavao bato ne wagenda wani. No tusoke nono msajo mu Nigeria simanyo ifupa. Simanyo ifupa. Abo kona bananze kwega matunuli dawo. Ne bajja simanyo bato. Simanyo bichi. Awabadewo David Rutalo. Wabadewo ani? Azawi. Azawi wagenda kubera o just stay gundi ale ono Aziza Zioni waliwo jukira no waliwo neno waliwo birangirangi waliwo gundi waliwo gundi ono ani ani ke simanyi gudo waliwo waliwo Daina with Prim Kadash waliwo kukandye wotunulira abayimbi yawo kawoka ni miezi satu ni jiba sente zirajja mu bana Uganda na yeze nkukakasa na yate webalu alako omwezi gumu ngotandiko balaba mutusondere ekibumba mutusondere biwowolo simanyi mututondere akatago teri iyo kintu kisinze kwavuwaza bana Uganda and that's why nze ntera nyo gamba ila I have a belief nti government ya Uganda eteka nye sente mu bayimbi bano yesinga no kwa obateka mu sente because government ya Uganda yagala nya abantu abera mu masanyu eseri mwa masanyu amangi teyenunula teri muntu asula mu bala nalowoze encho kujjako omuntu abata ina kigenda teri muntu alowoza okuchakala nabanga alowoza ekiddako encha ense endala nno ng'e Rwanda ebivulu bw'ebitwa tebibeerayo trust me or not I think e Rwanda tebakukkiriza nokukola bivulu mu mwezi gumwe ebivulu bibiri did you accept nze nakugamba ensi kasitoola bangi erimu abayimbi bangi oba bacomedians abangi ebikwabirabiranga mu America baba tebalina mirimu that's why you see the blacks nebasooka nyo okuyiba aba negros nga tebalina mirimu naye wano nze nkubuulira bayinza okeera ku makya Derek ne bagubaganya omuntu ali mu owino ali mu kutunda lumonde ne baleka ebbaala eri wakati bweti mu kibuga ebbaala eggulawo okuva ku makya paka olweggula enkeera ku makya teriyo kintu kisse Uganda nga entertainment ekyo kyonkyo kubuulira agenda agamba oli munabyabufuzi nedda ezisiri munabyabufuzi nze njogera
nzera sinagamba ko nza bwenjo bwemenye sigamba togamba abayimbi temuli muba bawagira opposition mwebali no labye ko nga sosola tulo nono nze ngamba abayimbi bonna nze mbulira muyimbi chi agende rugogo najjuza nga David Lutalo agende oba ogundi wanajjuza nga anyo ba opposition oba wachi akera kumacha nagamba nafunyo obukadde lunano obukadde chikumi na yo obukadde chikumi obukadde abiri ngenda butwala ku mugwadde rechuludu okay tugambe David Lutalo ngwengereza ako ngabo asobola okera kumacha nagamba ntido bananga bakazi bebasinga oku supportinga na ye nafunyo obukadde bwebu tinekale kankwate ko obukadde chasti 15 kala abiri ngenda wantu we watimba kolere kino muyimbi ki na ye wala babwe banga bagendo tunda ticket basokera mu downtown ngo balaba bakumba eh obala bakatu batambule yo batu bakunganya list banna Uganda temunyiga nze banange simayi banna Uganda bakite bayina ntondo te banyiga eyo singa bafubutula yabayimbi ne bave yo misini tugena mushaya rero tuina mwana muwala ebyokola byewaka bimukuba bambi obuzibu ngabo bazenga tokola ebizibu bino lumu bizibu walira okwita disinga because fena olumosi tubera n'ebizibu byebimu olumosi ebizibu byebimu ekyawukana kye kibireeta obani gwe biriko naye olumosi fena tubera n'ebizibu byebimu mwana mwalo nali mukukaba amaziga because ayagamba ntino amajini we mzimu jimu koze seza wansiwe mbuchara katuwa tuseno gaziwa wanene we wati mbuku mfana nyinga wanene ate ngalozo zisese wanene zikola zimane sigeja wanene we wati ate kisala vyeo nkuba bukuba wanene wabira we wati kakati anamambo jini limukoze seza nyobandi umana yakawa alimuka maziga na ya gamba ntebi nabiyo nabiyo na biva kukapoloti ke yagula mchalo kati obuzibu na agamba wuva ku step mother kapoloti just ke yagula mchalo bamule message zokola wadengenda muyamba na ye kankuwe ko story because bino nabiyo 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 bankadama bino bya muyitamu fena kasoke nkweko mu video umwana mwala bwati we asiri kideso ka mu video na njagala kula ku Sina mirembo kutalikani. Omutwa gunuma. Omutwa gunuma. Nchia kana na reba mbara luka. Omutwa gunuma. Nye mbara gala kula nisiwa na mkulu umari. Nye mkulu umari. Muna angene na mbara luka sima ni mkulu umari. Kwa wetu nulire na watu venu mkulu umari. Sibi angu mkulu umari. Mkulu umari. Mugongo gunuma ebintu bitula ebintu byatula mugongo gwa ebintu bitambula magulu muno mu bigere mwana ebintu bitambula mubiri gwona mukulu mwana mpitambula mibunje munange mpitambula mibunje munange obuli mibunje kwa mpitamu ebintu bitu gachiro obulago buno bulunuma bumanyo okuzimba nimeaga sisobola kumira kintu mukulu mwana Mkulu umaru mbe na pita mwuzibu. Mye mkulu umaru. Mnage nita gobu ya bibo. Ibintu vino mkulu umaru. Miata andika mga andine miaka msafu. Nga bingo zesa mkulu umaru. Iranga blika sera mbila kuchipaza amazi nga sigwa kuchitanda. Nga mange tanda ya wakana nechitange. Nihi mange wema ya wakana nechitange. Mnage mbela yeyo mbele radara. Mkulu umaru mbela nechankala ni radara. Era mukulu umaru mbitamba mimuji mukulu umaru bambi nyamba na iya bintu bino mukulu umaru biva ku kitange kitanga yabikola kitanga yagula ebyokola mukulu umaru mbire kuti abantu bona mukika mukulu umaru mbire kubatta mukulu umaru yakati abantu bana mukulu umaru naye bamugamba nti ze kasita nagenda
kubanze je nakachetwa katambula ko ne maga bagama tinze kasita mufa ko enti katinze songa enkulu ngasente yiyi ko kusinga konga bweli ndowa maga gawala ne mukulu umalu tutambudde mukulu umalu tuye sente ne mukulu umalu omusajjo yachaganide ko otugenda ne bankwata ko ebyo ne banzijanjaba munange nga agende walala nga sindika ebirala mukulu umalu mukulu umalu kitambuli ne munange bungi omugongo guno sikyasobola kuyimuka wendi mukulu umalu naye ate ne sauli obo lina okukola mukulu umalu obo lina okukola mukulu umalu mukulu umalu mpitambuli mibungi ebintu bino biva ku kitange kitange yagula ebintu bye biri ku lalala okunzita mukulu umalu naye sinzezeka biyita mulumi buno ne maama bw'atyo ne muto wange kuba maama yatuzaala y'abaana babiri nze omuwala omukulu n'omulenzi mukulu umalu obulumi bundi bubi obulumi bundi bubi ekintu kinkubya kamunkuluze okuyimirira mbira nga sisobola omubiri gwa nankankana naye kubasawo gye tugenda agamba nti bali abafa akwata ebizimu kyabo abafa n'alyoka agatamu nezina empewo z'ekika n'alyoka n'agatamu biri ebiryo bye yagula n'abisindika bijje binzite mukulu umalu nze munnange mpita mubulumi bungi munnange omutwe ninga agala okulaluka ng'ali awo ng'atudde mpulira ekintu nga kingamba genda wetuge kati ene manyi waffe eriyo omuguwa mukulu umalu simanyi oba basibayo gwaki mukulu umalu n'ate akwata ekkubo neŋŋamba nti ng'omukintu kiranga ekiŋŋamba nti ŋŋende neetuge mukiŋŋamba oyita mulumi tulaba ng'obulumi bwoyita mu bungi bwekanyuga ove ku kalina afudde asinga mukulu umalu nwanagana n'ebintu bingi munnange mami nyamba nange nyamba nyamba obulumi mpita mu bungi munnange obulumi bungi omugongo okutuula sisobola kutuula okwebaka mpulira obulumi onyimirira mpulira obulumi omutwe gunnuma obulago bunnuma omubiri gwo n'ebintu bintambula ebintu binfumitafumita era mu bukyala bwange ebintu binkozesa mpita mu mbeera nzibu mukulu umalu mpita mu mbeera nzibu ambi nkwegayiridde ennyamba munnange mukulu umalu tuyuye sente tutambudde buli wamu tugenze buli gye batugamba tugenze mukulu umalu era ntuse okujja eno mabanja nga nina mangi twewezeweze obusente bw'abandi bwonna tutambule tulabe nga nfuna yebali bwabwerere mukulu umalu ntiwewekeemu embeera neddamu neyonooneka embeera neddamu n'embeerera mbi mukulu umalu mukiwulira mukulu umalu mukulu umalu embeera nzibu munnange naye nyamba bambi nyamba obulamu bugenda obulamu bugenda obulumi bumpitirirako n'endowooza bingi neŋŋamba oba nejjawo bwejja ng'obulumi bumpitiriddeko munnange omulumi mumpitirirako obulumi butukesa ne mumpitirirako munnange ne bundowoozesa ebingi mukulu umalu tukanange n'okujja nolina omusajja gwe nali nfunye mukulu umalu omusajja gwe nali nfunye natugamba nti alina poloti gye yali atunda natugamba talina poloti gye yali atunda nagenda natisikana ne maama n'amugamba ne tugenda netulambula poloti mukulu umalu we twalambula poloti mukulu umalu twalambula poloti munnange sisanga erya ne sawudi n'akwata sente ze n'azisindika mukulu umalu mukulu umalu ne tukwata sente ne tuziwa omusajja omumiliyoni mukaaga mukulu umalu omusajja maana atwefuulira nankuba katanzi teyankuba bulago buno amaaso gano ne gazimba gano nga olaba musaayi mwerere ku maaso nankuba bubi nnyo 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 mukulu umalu ne nkwata ekkubo n'envaayo mukulu umalu nangoba mu maka n'envaayo ewuwe nkoba omusajja we yankoba n'aleeta mukazi we oli omulala namuteeka mu maka n'omukyala gwe yali afunye ge yava ku akube namuteeka mu maka mukulu umalu nagenda n'amwanjula n'akwata sente zaffe n'azimukoleramu ebizinesi mpulira yamukoleramu edduuka era yansamu n'angamba sijja kuzibawa ngamba sijja kuzibawa mukolewo kye mukola nengezaako nefunako obusente nembayo gye ndagako omunange nga teri esente zonna nabeera ng'alidde kati ngenda onwana ndabe nga ebintu binnumba nenjanjabe nva mu bulumi bw'empitamu kyoka nina okunasasula ebbanja lya muganda wange muganda ange yangamba olina okusasula sente zange engala tuyagala sente zange enzaagala tulaba nga ebintu binsuseeko mukulu umalu sikyabitegeera nina okwejanjaba ate nina okusasula ebbanja sinasasulako yadde ekikumi
Susa kwa mami akajina jeni mu. Merenge mbena pita munzi mwetyo. Nino kutasula sinte zili milioni mkaga. Jokate nino kukukola neja jabwa kuluwa devu numa wakala kunzi jineno. Nino kukula kubwire eno daga mkulu umaru muna ngeta. So kula mkundi mwe. Kula mkukenda muna nge. Itula wange vizibu binsusia kwa mundi. Jokate nino mwana wange mkulu umaru. Nza mama za tata chitawe ya munde kera. Musa wange ya nchayi so musa jana nchayi ila tela mkulu umaru. Kati nza mama za tata ya mwana wange. Era nga nsinzidde eno Saudi Arabia mukulu Umaru. Mukulu Umaru neetaaga ku buyambibwo kuba nina embeera gye mpitamu. Mukulu Umaru, ebintu binkozesa ekiro. Ebintu binkozesa ekiro, ebintu bintuga ekiro, okiwulira mukulu Umaru. Naye mukulu Umaru, ebintu bino nga tebinnatuuka ku mbeera eno entuusa wano. Ebintu bino byatandikawo ebiti mukulu Umaru. Ebintu bino twali tukyali bato nga tuli wake ewaffe. Ewaka ewaffe bayitayo Budondo. Budondo Buyala. Tuli mu Jinja District. Eggombolola lya Budondo. Akade mukulu Umaru. Kitaffe oyo. Babeera ne maama wange. Kakati kitaffe oyo nga bakyabeera ne maama wange. Ng'omukyala oyo waliwo mukyala aliwo. Yali taliiwo yali yanoba yagenda. Oyanoba n'agenda. Maama ne baleeta ekirowoozo eri taata. Bali mu nnyumba ya ttaka ne batandika ne mukulu Umaru ne bazimba ennyumba ey'amatafaali kati saazi n'eriwo ennyumba ya bisenge bisatu n'eddiiro n'akakuubo mukulu Umaru. Kaakati mukulu Umaru omukyala ono we yalabanga ennyumba eno bazimbye omukyala oyo omukyala yali mukulu yaliyo omukyala mukulu na maana akomawo. Oyakomawo ne batandika okubeerawo bonna kakati buli omu ne bamuwa ekisenge kye. Olwamaliriza taata n'awasa omukyala omulala. Bwe yawasa omukyala omulala ne babeeramu abakyala basatu. Kakati omukyala omulala ne bafuna obutakkaanya n'agenda. Mukulu Umaru n'asigalawo mange ne n'omukyala oli omukulu. Mukulu Umaru bali mu mbiranye y'amaanyi nnyo nga tukyali bato nga buli kaseera beekuba beekuba buli kaseera babeera mukerere mukerere omukazi ng'agamba amakaani n'agabeeramu zekka paka maama we byamulemerera munnange. Maama n'akwata ekkubo n'ava mu nnyumba. Taata n'atuja maama oyo mu nnyumba. Taata oyo n'apangikiza maama ewalala maama n'ava mu maka. Taata oyo ne babeera n'omukyala w'oyo. Kaakati mukulu Umaru ne tubeera ne maama we tutyo. Naye ekiseera kyatuukanga nga taata wange oyo omulaba nga nvuddevuddemu kwawo nga nvuddevuddemuko nga taata wange oyo yateranga okwambala n'akwata ekkubo n'agenda nga buli ayambala bw'atyo alina ebiseera ebituuka n'ayambala n'akwata ekkubo n'akola ki mukulu Umaru n'agenda.
nga tukyali kyali bato kakati ekiseera kyatuuka omukyalo oli we yagenda eyali adda ku maama nga ne maama akutte kubo bamupangisizza taata waffe ono yamala n'akwata ekkubo n'ava mu kisenge bino bye bandisuzengamu ne mukazi we mu kisenge gye basuba ne mukazi we taata waffe oyo n'akwata ekkubo n'afuna ekisenge kino ekyalo eky'omukyalo oli eyanoba taata waffe n'atandika okusula ng'omwo taata waffe oyo mukulu Umaru n'atandika okubeera ng'omwo mu nju mu kisenge kye yekka ne yeeyawula ku mukyala we oyo omukulu awujjukira nga maama waffe nga baali bamupangisizza eri nga tabeerawo era maama bamaa ne bafuna obutakkaanya ne taata kuba maama oyo bamaa ne taata ne bamugamba taata oyo bamugamba nti omukyala oyo muzimbire waliwo ettaka eddala mumuzimbiremu amaka taata oyo munnange baagaana n'omukyala oyo maama n'abonera muzigo nga landiroodi atubanja kegamba nga tuyita mu mbeera nyigirivu maama ng'alimira ewaabwe okufuna ekyokulya mukulu Umaru maama n'anoba n'agenda maama we yanoba n'agenda ne tutandika oku ne tuva eno mu muzigo ne tudda ewa taata mu maka ne tutandika osula mu kisenge maama kye yasulangamu naye nga ndaba kitange oyo mukulu Umaru nga takola ki nga tasula ow'omukyalo oli omukulu mu kisenge babula taata nga yafuna ekisenge kye mwasula nga yeeyawula era nga waba nasulako ewa mukazi we ng'agendayo bugenzi n'avaayo so nali nkyali muto mukulu Umaru nze saabitegeeranga ne nzija nga nkula naye nga ndwala mukulu Umaru nga ndwala nga buli kaseera mbeera ku kitanda buli kaseera mbeera ku kitanda naye nga nvaamu omukka ogunvaamu ng'ogw'omuntu omukulu yatandika dda okwegatta n'abasajja okiraba mukulu Umaru kakati mukulu Umaru ekiseera kyakola ki ekiseera kyatuuka okiwulira mukulu Umaru ekiseera we kyatuuka omwami oyo kitange nga maama tannagenda kati ng'ebintu binkozesa kakati ebintu we byankozesanga nga oyo nga maama agamba ono kitange ng'amugamba omwana ono ng'asinda ekiro buli kiro omwana ono ng'asinda taata waffe oyo n'addamu n'agamba taata waffe n'addamu n'akola ki n'agamba nti nedda just aba ali mu kuloota munnange ne tubeera bwe tunagamba ng'omwana amuuka ogumuvaamu abanga omwana nga yali asuzeeko n'abantu nga asula n'omusajja naye nga nali muto nga singatuuka kusulako na musajja olwo ndi mu myaka musanvu kitanga oyo ng'agamba abaana be batyo balayika agwagwa n'obulenzi okitegeera mukulu Umaru munnange mukulu Umaru ekiseera kyatuuka ebintu ebyo byajja nga binkozesa nga ntuuka ekiseera nenkankana ng'oba nga nfunye omusujja ogw'ekitengo n'embeera bubi weebityo ekyo taata ng'anoga ebidagala ng'anaaza kakati nga mba ng'atereeramu mukulu Umaru bwentyo kitanga oyo ekiseera kyatuuka mukulu Umaru taata waffe oyo n'atugoba muki taata waffe nga tumu mu nyumba omwo mwetwali mu kisenge kya maama mwetwali tuli munnaye mukyala we n'asitula amaanyi omukyala we n'akwata ebintu zaali 7:30 mukyala we n'akwata omufaliso maama gwe yatulekera tusulengako ng'anobye omukyala oyo n'akwata ebintu n'abisuula kuba yali etonyanga y'amaanyi n'abifulumya bwenu n'abisuula n'amugamba jja muno mu nyumba obwana bwo bujeemu munnange ne batugoba mu nyumba ne tuvaamu mu nyumba ne tudda ewaanyi mukulu Umaru ne tudda ewa ejjajja waffe kuba amaka ga jjajja waffe galinaanyaganye n'agataata we tudde ewa jjajja waffe nga mwe tulina okusula taata oyo teyayogerawoko babulayi naye yagamba muddeemu ajjajja wammwe okiwulira mukulu Umaru awo ebintu binkozesa mukulu Umaru kakati ekiseera kyatuuka mukulu Umaru nga omukyala oyo nga tuli eno nga tugenda ne tuli eyo naye yatuuka ekiseera n'agamba nja kubatta abo abaana kyala n'asitula amaanyi nnyo ne tulekera okulyawo naye nga tukokola emirimu tugendayo ne ngikola ne tumala okugikola ne nkwata ekkubo ne nkola ki ne tudde n'ewa jjajja kaakati ekiseera kyatuuka mukulu Umaru maama n'alaba nga tubonaabona maama n'atutwala awo nga ndi mu myaka 9 ne tugenda ne maama mukulu Umaru awo we twagenda ne maama okubonerera we kwatandikira ku myaka 9 ne kweyongerera ddala mukulu Umaru embeera neeyongera okuba obubi mpaka kaakati mukulu Umaru tutambudde
Mulumba lunga bako watevi ntuwebio. Mama nafu na omwami omulala nafu mbirwa. Omwami yali musawo muganda. Omwami yoyonga kwa watevi ntubino. Mpewoze nezinya nzigambo mwa none vitu vimukoze saa. Nibabi kwa atawe, babi kwa atanga. Ngabi gamanti. Nze jajawe. Jajawe espasa mkembo. Hajajawe fazata tatabali bamuita espasa mkembo. Kakati ebi ebi. Echila langa chuo gira, nti nze jajawe musisi, nze mpeo yewa abu nkulu. Mpeo yewa fekulu ya musisi. Na yenga babi kuwa tireno wansimu mchala wange, nga jibabi kukumbula. Mchite gira, ngeba kwa techo kusatunga chigamba, nti aa, nze jajawe, nga chigamba, nti nze jajawe, chintu, chintu ye jaja, yali azala jaja wange, yali azala jaja, jaja azala tata. Mchite gira. Ekintu ye yazala espasa, deni espasa nazala kitange. Owo kitegeera mukulu umalu. Munange, ebintu ebyo nga bibikwata, nga babizaayo. Ekirala nga bakijja ku mutwe, ebirala nga babijjanga ku mutwe, nga bisatu nabyo, nga byogera nti ffe mpewo zeewaabwe, tukuuma muntu waffe. Bye bajjanga wansi nga bigamba nti ono twamuwasa mukazi waffe, era baamutuwa mukazi, ono mukazi waffe, oba akola atya, oba akola atya, ono mukazi waffe. Twamuwasa mukulu umalu. Okiwulira mukulu umalu. Ekiseera ne kituuka nga babikwata. Naye nga bwe bijjamba bubi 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 ne babikwata ne babizaayo. Bwe babizaayo wayitawo ennaku ssatu mukulu umalu ne biddamu. Ne tubeera nga tulubeera ku ekyo kwekyo kwekyo paka embeera we yeeyongera. Ne nnemererwa okusoma school fees maama n'abula. Taata waffe oyo nga bamukubira kwaza muliro mwerere. Mukulu umalu ne tupaala bwetu tyo ne maama. Munange nendekera okusoma nendandi kugenda mu bwawusigalo e Kampala mukulu umalu. Mba mu bwawusigalo e Kampala nkola nkola. Mukulu umalu omwami oyo. Nga nsindikira ebintu. Nga weseegoba, bangoba. Nga yembeera gye ndi mu bwetyo bwetyo mukulu umalu. Naye nga nkolera mu bulumyera mukulu umalu. Mukulu umalu ne tutandika okutambulako ne maama. Ne tugenda nga tutambulako mu basawo, tugenda tutambula mu basawo, naye ng'ebintu tebizuuka nti bya musajja oyo, ne tutambula ne tutambula. Kaakati luvannyuma nnyo, tutambudde, olwo nfunye olubuto olwa mutabanyi wange, nzija nfuna olubuto oluvannyuma, biseera bya COVID. Nfuna olubuto, nzija nzaala omwana wange. Okiwulira mukulu umalu. Kati ku lubuto okwo. Ebintu byankozesa ne byeyongera okunkozesa, ebintu byantambulanga mu lubuto ng'omisota, ebintu nga bintambula mu lubuto, ebintu nga binnumye omugongo gwonna mukulu umalu. Mukulu umalu nga mpita mu bulumi bwereere kale, okiwulira mukulu umalu. So, ekiseera we kyatuuka, embeera neyongera okuba obubi. Embeera yeyongera okuba obubi. Mujja wange naye yabaayo gye yali alaze kuba omusajja ono yanjagala, munnange yali ne mukyala we. Mukyala we. Bagenda bamimutuusaako nti omusajja munnange yayagala omuwala era omuwala n'afuna n'olubuto omukazi naye n'atambula n'alwana nzite. Mukulu umalu ne mpita mu bulumi. Eno ebya kitanga ebinnuma, eno ebya mujja wange yasindikanga ebintu bijje binzite. Mukulu umalu nga kutoyi nfukamira bufukamizi. Nga mukulu umalu nkuba mavivi okufukamira kugenda kutoyi niwe kubeera kufuka. Nayita mu mbeera nzibu era omusajja n'ankyawa. Omusajja n'ankyayira ddala n'andeka n'olubuto. Tetubonaabona ne maama bwe tutyo paka enakuza olubuto lwange era okuzaala kwange nalongoosebwa. Naye nga sinalongoosebwa twatambula mu basawo okulaba nga mpona mu kuzaala kuba nali wakufa nga nzaala. Twatambula ne tugenda buli wamu. Okiwulira mukulu umalu. Munnange eyo ne banzijanjaba ne balwanira ddala. Bwe natuuka mu kiseera ky'okuzaala mukulu umalu nga sinatuuka kuzaala kitange oyo namugamba. Titaata, munange kitange, mbadde nfunye omwami ono, naye omwami aliko ekyanga-kyanga. Olwo sinnamanya nti ebintu ebyo yabikola. Namugamba naye taata, wonna zzaamukko ku bukambwekambwe. Omusajja ono ajja kujja, era wannajja, ajja kukkiriza jjo ajja akyale. Kitaata, naye munange ndeeteko omusajja waka. Ensonga zino zikole ki? Zigwe deni awo omusajja antwale, naye siri kwagala antwale butwazi bwatyo nga talina kaleeseeko nga bazadde bange we muli. Kwanza kitange nambuza amannya ge yaani ne nga mugamba nti ye John Sandy. Nangambe abeera wa ne mugamba nti abeera Bbaale. Bbaale kitundu ki kwanze Bugerere Kayunga district. Nangambe kale tekirina buzibu. Kwanza kitange oyo munnange mukulu umalu.
na yeye yasitula amaanyi asobole okunkya isa omuntu ono era kitange yakubira nangambe mpe namba ye ne muwe namba y'omusajja oyo wenamuwe namba y'omusajja oyo oyano tata w'omwana wange n'amukubira kitange n'ayogera ebigambo bino n'amugambo y'omwana tojja musobola alina ebizibu bingi okiwulira n'amugambo omwana tojja kumusobola alina ebizibu bingi n'olubuto olwo lwalina sirulwo oyo omuwala abeera mu Kampala nga yeetunda era amagezi g'enkuwa oyo omwana muviire ko ddala nze oyo omwana wange nze amuzaalira ddala naye wenkugambidde ebintu bino tojja kumusobola alina ekintu ekimukuba alina ekintu ekimukuba n'awungawunga oyo omuwala gw'oliko tojja kumusobola alina ebizibu bingi era muleke nze mpaayo kompaayo omuwala oyo omuleke ng'otata w'omwana wange n'amusindikira emitwalo gaali asatu munange awo wennyini nnyini omusajja nandekera ddala nyukira mujange yali akola eddogo ne kitange naye nayongeramu olwo omusajja nakola ki omusajja nandeka sooka ebintu bino nga mujange tannabifuna we nali olubuto maama omusajja gwe yali alina gwe yali yafumbirwa oyo omusawo omuganda gwe nkugambye omusajja oyo yakwata ebigambo bino nga tebakyakwatagana ne maama nga tebakyakwataganira ddala bali mu kerere y'amaanyi omusajja ono agamba akawala kafuna katya omusajja alina ssente bw'atyo nga nze abaana abange tebanafuna basajja maama yazaala ew'omusajja oyo omwana omu mulenzi kaakati ffe twali bagi ng'omwana kati mukulu w'omalo omwami oyo eyali mukakitange n'akwata ebigambo n'abitwalira mujja wange yabitwalira mujja wange n'ajja ewa maama gye nali ndi n'agamba ati tajja kumuzaala ati ajja mufulumira mukamwa ati okujjako nga siyenze kubasatu kujja kuba akwafa ng'agamba nze ne ku musajja oba ne ku mwennyini mukulu w'omalo nalwalira ddala era omwami ono omukazi oyo yali tamanyi wakafu gye tubeera babula ono mukaono kitange mwe ono eyali bba wa maama ye yasitula omukyala oyo n'amuleeta mu maka we twali tubeera n'amugamba nti omuwala abeera ano omuwala bamuyita Namusisi omukazi n'ajja waka n'amubuulira amannya gange gonna kaakati omukyala oyo n'ajjaawo yali agala kukola lutalo so nze nalimu mu nnyumba naye ng'olubuto lwali lwakagwamu nga ndi munafu saafuluma nalimu nga neebase n'akola olutalo n'abuukiriza n'akola biki nayo mbeera awo n'agamba maama nja kumukulagirako era nja mmulaga mukazi maama n'amudamu n'amugamba nti oli kuyombera ano naye omuwala taliiwo mukazi n'akwata ekkubo n'avaawo n'agenda omukazi we yagenda wa kitange oyo yali bba wa maama ng'oyo kitaffe alina amaka awalala yali ne maama ate n'abeera n'omukyala omulala kati baali bakyankanye ne maama nga tebakyabeera bonna omukazi ono we yavaawo n'adda eri ew'oyo kitaffe kati we yadda eyo omwami oyo ne boogera ebigambo bingi era abaabawulira ne batugamba ebigambo bino nti oyo omusajja yagamba ono omukazi n'amugamba oyo takweraliikiriza nze njamu kukolerako tajja kumuzaala oyo omwana n'omusajja ajja kumuleka amulekere ddala era ate oyo kitange oyo yali bba wa maama yali musawo muganda kaakati ne batandiika okukutanga bwe batyo ng'omusajja ono akola eddagala era omusajja oyo n'ajja ku mpale zange we yajja empale zange n'ajjako ne afupeti kubanga yagenda okutuuka ekiseera kubanga ng'ajja kati nga bakyalimu akaagala nadi batabuka naye nga bakyalimu akaagala kati ng'ajjayo ekyolumu kati nga bw'ajja ffe tuyimuka tuba tugenze mu birala so nga ye we yayingiranga bw'ati mu nnyumba bw'ati n'afunayo ku mpale yange n'afunayo ne ku peti yange n'abikola ki n'abitwala ne ku ngoye zange n'akola bye baakola nalwala nnyo nga ndi lubuto era Katonda yanyamba buyambi okuwona twatambula twayiwa ssente omusajja nandeka nitugendako mu b'amateeka nengendako mu bafida bwe Kayunga
abafida ne bagamba nti labiriro ne bagamba mama labiriro omwana wo wanazaala omwana tujja mutwala ku DNA so musajja nandekera ddala mukulu omalu chokanga awe dogo na lodi situsa omukazi na yasi tudamanyi lomo kazi ya yogera angalwatu na gamba ati oyo ajja kuliyingira ettaka lino okujja konga siyenza ajja kuliyingira nze sifumba na mujja wange oba abadde tamanyi nze kati njagala ntegeere nti nze sifumba na mujja wange musajja wange mufumba ko bwomu omukazi oyo natambula nasindikiranga ebintu oyo kitafu oyo yali mukachi oyo kitange yali bawa mangi yali yafuna omusajja oyo na alina eddagala lya simba mu mulyango gw'enju kakati we nalwala ennyo ebintu bijja binkwata ebintu bwe byankwata nebyogera ebigambo bino nebyogera ne abantu ne bakungaana kati ng'empewo zini nnyenze ne zigamba nti oyo alikutta omwana waffe alikutta omuzzukulu waffe era oyo alikutta muzzukulu waffe akwataganye ne mujja we ne babeera nga balikola eddagala era yasimbaana eddagala binnyo era ebintu bwe byankwata ne bigamba omusajja oyo ne bimugamba nti genda ojjewo eddagala lye wasimbira omuzzukulu waffe ate nga muzzukulu waffe ali wazito oyagala kutta muzzukulu waffe yakukola ki musajja gwe ng'omwana oyo abadde nga Kampala ng'akusindikira essente nga omwana oyo yalabirira amaka ng'oli ne maama we nga n'essukali ge musulamu omwana oyo yali agagula era ebintu empewo ne zoogera ebintu bingi oluvannyuma bamala ne babinnyumiza era bwe zaali ku nze ne zigamba nti musime wano ne basima awaali omwango gw'omu nnyumba we baasima wansi yaliyo eddagala mukulu omalu eddagala ne bakukolayo eddagala era eyasima eddagala eryo yali muto wange anzirako omusajja yamugamba ati omusajja ombu yaddamu n'agamba ati waba aliwo eddagala alisimewo empewo nezimuddamu nezimugamba nti omwana waffe tasobola kusimawo eddagala eryo kuba bbi babuula gwe likisimewo omusajja n'akola ki n'agaana olisimawo kati muto wange n'akwata enkumbi n'alisimawo n'asima wansi ddala waliyo eddagala nerikukukayo era omusajja n'aswala n'agamba wanswaza atya nga wanswaza oba kitegeera mukulu omalu so omusajja oyo mukazi we naye yali lubuto oyo eyali bba wa mange step father mukazi we yali lubuto mukazi we yali olubuto nga lukulu ng'olwange luto empewo zino ne zimugamba ezewaffe ne zimugamba nti kasita bombi bali mbuto owaffe wafunira obuzibu n'owo tagenda kuzaala ekyo kye tukuba tukugamba era nze simanyi byaddirira mukulu malu naye omukazi oyo yamala n'abeera n'olubuto olwo ne luweza emyezi mwenda ne gigwayo nze sirina kyenakola ekyo njogera nga ntya Katonda mukulu humalu sirina kyenakola naye simanyi nze kumanya ngeri gye byali munange omukazi yali n'olubuto ne luweza emyezi mwenda niweza emyezi kumi ndiweza omwezi ogw'ekkumi n'ogumu gwe yazaaliramu naye nze okwo nali siriiko nga nange ndi ku musawo gye nzijjanjabibwa ku musawo gye nali njogera nga nkuddamu nagendayo okujjanjabibwa nga ndi mulwadde okiwulira mukulu omalu nga wemaze okuzuuka era nali ku musawo oyo okuva ku lubuto nga lwa myezi mukaaga navaayo ng'olubuto olukonyeza emyezi mwenda era we nadda bwe nti ye maama kwe kuzaala mukulu omalu naye okuzaala kwange tekwali kwangu era okuzaala kwange we nali ndi kulumwa obudde bwali bwa misana we natandika okulumwa mukulu omalu obudde ne bukyuka obudde we bwakyuka obudde ne buddugala ng'oyinza olowooza nti enkuba yagize dde yagala kutonnya obudde bwakyuka omulundi gumu nali nga ndi muki ku ddwaliro wabweru oba mu lujja lw'eddwaliro nga ndi kutambula nga bali kuntambuzatambuza nga musawo agambye tambulamu omwana ke bulungi atereere osobole okusindika we nali ndi kutambulatambulamu kano akantu akamyasa ng'enkuba etonnya ne kanjakiramu ne nafuwa ne nzigwamu amaanyi ne ngwa ku ttaka we nagwa ku ttaka maama nankwatako nanzigyawo naŋŋamba kiki ne mugamba maama sikyesobola awo embeera nekyankalanira ddala obudde ne bukyuka n'enkuba n'etandiika saawa yennyini eyo okutonnya okiwulira mukulu omalu
awo nga tuli kwogereziganya n'omusawo yali anzijanjaba omusawo yali n'agamba nti omwana oyo omuwala oyo baamukolera eddagala lye baamukolera ng'alina okufa ng'azaala naye bye tuzze tulwanisa paka kaakati ebintu byali bingi ebintu bino birimu kitaawe mwennyini amuzaala ebintu bino ne bibeeramu mujja we ebintu bino ne bibeeramu n'oyo ani oyo omusajja yali akuwasizza gwe omusajja yali awasizza maama okitegeera mukulu Umaru so ne bagamba we batyo maama ngagamba naye tuli kulwana tulabe ng'omuwala oyo akola ki asobola okuzaala omwana ensonga nevaako bulungi mukulu Umaru naye awo wenyini we nalingudde banzijawo nga sikyasobola kuyimirira naye ng'ekintu kinnuma kinsika obukyala nga kibuggala era ekintu kyamala ne kiggalawo obukyala bwange ekintu bwe kyaggalawo obukyala nga n'engalo ebbiri tezikyayita kukebera mwana n'omusawo ne yeewuunya n'agamba omuwala abadde bulungi naye katenze binsobedde era omusawo n'akola bbaluwa n'atwongerayo n'atwongera e Kayunga ku ddwaliro eri e Kayunga ne bantwala naye mukulu Umaru mu budde obwo nakyuka n'embeera bulaaka nnyo n'ennyinyogoga n'embeera nga mmeiti era mukulu Umaru bagenda okuntuusa mu ddwaliro nga nkyuse bagenda okuntwala mu sheeta nga nsaba kimu abasawo nti bambi munyambe mu nzito obulumi bumalawo okiwulira mukulu Umaru ne bantwala ng'omwana asirise ng'omwana kuba we nalemererwa ekintu kino we kyansika obukyala ekibuggala omwana amala n'adduka n'adda waggulu ku mutima pulecya n'erinnya n'entandiika nga omukkamba kamubake naye ng'ate ndi kulumwa naye byonna biriwo ensonga evuddeko dda nga saawa yandibadde yakusindika mwana buli omu n'akyewuunya ne bantwala mu kyeta ne bannongoosa essente z'omu kyeta ezo omwami oyo ye yazisindika kuba byali bimaze oyingira mu bannamateeka so baamukubira essimu oyo tata w'omwana wange nasindika ssente ezankolako mu sheeta ne bannongoosa ne nzira engulu n'emutabanyi wange okiwulira mukulu Umaru ebintu ne bitandika okunnumba nga byagala ku lutungo lutte olutungo lwannumira omwaka mulamba mukulu Umaru nga mwaka mulamba ndi mu bulumi mukulu Umaru we navaayo mu ddwaliro omusajja oyo yamala era omwaka mulamba nga tatunudde ku mwana ng'amweganira ddala ne ntoba n'omwana oyo mukulu Umaru paka kaakati ntoba n'omwana oyo era omusajja oyo yali ng'alaba ku mwana ono yamulaba ng'omwana awezezza omwaka nga muzizaayo mu fida ne ngamba aba fida nti omwana wono tugende ku DNA omusajja oyo najja n'agamba ati nze siyina ku DNA gye ndaga kuba nkimanya omwana wange era ng'omuntu aliko eddogo w'abeera n'agamba naye ensonga leka tuzimale ne tugayagayamu awo ensonga ne bamugamba omuwala beera ng'omuwa obuyambi ku ssente maama ze yanteekamu nga nzijanjabira akunzijanjaba nga ntambulira byonna byonna ssente ze yanteekamu omusajja oyo yakwata emitwalo gyali 8 n'agiwa maama n'amugamba nti zizino ze nkoze ki ze nkuwadde maama andekeraawo nsonga ne tuzigayagayamu ne ziggwa ne tulowooza nti anaatwala obuvunaanyizibwa tiyatwala buvunaanyizibwa nekiganira ddala nandekera ddala mukulu Umaru nembeera nga ntoba n'omwana wange naye nga binnuma ng'omukazi oyo nga binnumira ddala ng'omukazi oyo akyakola ebintu kyokka ne kitanga akola ebintu kaakati ate ono omukyala w'ono ono omuka kitange ebintu ebyo we byamala ne bijjira omukazi n'amala oyo muka kitange yali musawo muganda naye yatambula mu basawo yatambula nnyo oyo kitange oyo stepfather yatambula nnyo mu basawo abaganda okulaba mukazi we ng'ali kuzaala naye ng'omukazi nga tali mu kuzaala naye buli gye yagendanga nga mbu baamugambanga nti gwe wagezaako okuyingira mu ntalo ze oli omuwala n'oyingirira mu nkolagana ye n'omusajja empewo z'obomuwala ze zasiba mukazi w'ono era nazo zigamba nti okugyako owaabwe ng'azadde naye nga tazadde tezijja kumuta era mbu baatambulira ddala kubanze ku kitundu nali siriiko mukulu Umaru nga ndi ku musawo nange banzijanjaba oluvannyuma omukazi oyo n'alyoka azaala okiwulira mukulu Umaru era naye yakomayo bali bagenda mulongoosa n'azaala kuba olwe lwali lukulu ku lwange nze oluvannyuma ne nnongoosebwa naye oyo omusajja oyo omusajja yeddamu n'agamba nti nze omusajja oyo watwalanga omuwala oyo onjiwa oluviiri mu ngalo muno oyo stepfather kaakati n'emujja wange mwennyini n'agamba ndayira tajja kumutwala
era omusajja n'andeka. N'ekitanga mwennyini azaala yaddamu n'agamba ati omuwa afumbirwe omusajja gw'empulira omugagga agenda afumbirwe. Baseke bagambe nti abaana be yali ayagala nga bali ku luggya batudde tewaliwo omusajja bagenze we batyo bafumbiddwa we batyo tewaliwo omusajja abakoze eki tewaliwo omusajja ayiseeko mukeka ku bwanjula oba kuleeta ku maali naye bano be nalina suula beesaagala nti be baleese abasajja tekijja kusoboka ebyo nabo byava mu kitange. Kati bonna ne bazitula amaanyi omusajja mukulumala omusajja n'andeka ntoba n'omwana paka kakati era nga bamukubira ku ssimu tudda mukereere n'emugamba munnange omwana nangamba oyo mwana wewosi wange ndabirira omwana wo kasita nakuyambako ne bakulongoosa nenteekayo ku ssente ndeka. Era omukazi mwennyini mujjange n'atambula n'agamba nti yamuleka yali amanyirira wakiwulira mukulu omalo naye ebintu byajanga nga byagala kutta mwana wange mukulu omalo era natambula ezo ssente njerere zetuyiwa naye nga gyetugenda nga bagamba nti mujjawo yabikusindikira ate nga era bagamba nti mujjawo abisindika naye n'ekitaawo mwennyini nnyini abikola bino so ebintu biva ku ggwe mwennyini bye bakukola nebyagala okusala omwana wo naye nga ntya olutungo olunuma mukulu omalu naye nga obulumi bunnumira omwana wange gwe nayitamu embeera eyo yonna Katonda n'ayamba. Mukulu omalu ebintu ne bitandika okusuula nga busuuzi omwana wange nga asimatuka yekka n'agwa eri era mukulu omalu singa otuuka ku mwana wange omutwe guno enkoona yateekuka era womutunulako enkoona yazimba yagweramu bw'eti omutwe gwazimba ogw'omwana gugwanga buli kaseera ng'ebintu bimusuula. Mujja wange oyo mukulu omalu n'andoga eno wansi mu bukyala bwange nembeera n'ensundo enjeru ne ziyiika obukyala bwange ensundo nga njeru nga njeru naye ng'ebirwadde binnuma neetambulira ddala ku musawo atali omu ne banzijanjaba nze ne ndowooza nti muyamujja wange oba biwedde kuba kati buli bwe ngenda bangamba omusajja yakuleka baabikola era mujjawo alayirira ddala nti omusajja tajja kulabira newankubadde omwana naye ne kakati omukazi kikyamuluma agamba nti okeero ate kubanga omukazi oyo talina mwana wa bulenzi omukazi oyo yazaala mu maka ago ag'omwami oyo naye alinamu baana bawala beereere so nze wenafuna olubuto ne nzaala omwana mulenzi so bimulumira ddala bimutabulira ddala okiwulira mukulu omalu n'agamba azadde mulenzi naye tajja kukola ki tajja kumulera njiye ssente ku lw'omwana wange njiye ssente ne ku lwange mwennyini byonna tulina emaama atunda buli kamu okuntambulira kuba mbadde nga natuuka ekisanga nali nga sikyakola bwe bannongoosa nga ekintu sikyasobola kukola kuva ku lubutu paka ku lutindo okiwulira mukulu omalu so mukulu omalu ensonga nga ziri bwe zityo kitanga ono era nga nzira ku kitanga ono anzaalira ddala nze okutusinziira lwaki nnemera nnyo ku kitange osanga n'omukazi ono kituufu alina byakyakola naye nze kati buli wengenda bangamba kimu nti kitaawo yabikola bulijengenda bangamba kimu kitaawo okiwulira mukulu omalu ebintu binnemesezzaako wentuula ebintu bimbuzizza obufumbo ebintu binkoze buli kamu kuba era babikwata bigamba kimu titajja kufumbirwa era byagambanga nti tajja kuzaala Katonda n'ayamba munnange nenzaala kakati nkola gwakubonaabona bwentyo mukulu omalu omusajja ye nandekera ddala n'omwana ntoba n'omwana wange nze maama nze taata era we nali ewaka mukulu omalu nentuula nnyo ewaka omwaka ne guwera nengamba nabeere waka paka ddi omusajja yali ankwana nengenda nga n'embeera ya maama mbi nga n'ekyokulya kigula nengenda n'omusajja oyo yali mwavu ddala naye nengamba naye waba nasobola okunkuma kantooleyo so saamanya nti n'omusajja ono yagenda okujja yategeera nti nina sisitange yagenda ebweru naye yagenda okujja ng'alina bibye bikoze eki bigendererwa bye okiwulira mukulu omalu netandika obeera n'omusajja oyo
na yere ebintu nga binkozesa okiwulira mukulu w'omalu. Mukulu w'omalu we natandika okubeera n'omusajja ono bamuyita Ssemugabi Ddaanyi. Naye mbeera ne Ssemugabi Ddaanyi oyo namusanga ng'alimu obunyaanya ng'embeera yembi. Naye abantu bange bano embeera we yanyigiriza ennyo y'omusajja oyo bangamba ono tata w'omwana wange bangambanga nti anti mwagala bagagga leka babaloge ne basinesisita wange mwennyini ono amanja ssente nga byebyo ebigambo ebyoggerwa mukulu w'omalu. Ne ngamba nkiri nti ne mbagamba omusajja yankwana bukwanyi so ne twagalana naye sigamba nti nalina ebigendererwa. Naye nga bagamba temufa ky'okufuna musajja mwavu munno mukole kakati omusajja akwagadde alina ssente kyebikaba mwagala olw'essente biki. Mukulu w'omalu ebigambo nga bingi era nga womanyi omuntu nga atudde ku lujja nga muwala ebigambo byali biyitirivu era nga biva ne mu bantu bange nga n'abantu bange bankyaa mukulu w'omalu nga just tuba bubeezi lwa kuba nti ndi mwana naye nga embeera bw'etyo. Mukusoma mukulu w'omalu we twaliwo ewaka embeera ng'era enyigiriza embeera enyigiriza netandika okubeera n'omuvubuka oyo ne nva ewaka ne mbeera n'omuvubuka ono Ssemugabi Ddaanyi. We nabeera ne Ssemugabi Ddaanyi oyo ne tubeera naye ne tutuuka ekiseera mukulu w'omalu omusajja oyo yali yasomerera busomesa n'agamba ati nze nasomerera emirimu gyange naye saa lwaki mbeera wano nga nasomerera emirimu gyange era ne musajja ono n'agamba nti nina poloti yange gye ntunda naye singa nfuna gye mpaamu ssente ngende ku mirimu gyange. Mukulu w'omalu n'amugamba noonyaako omusajja n'anoonya n'agamba nti noonyeza bambuze n'agamba naye nawulirako nti maama wo mwagala poloti mumpeemu ssente mbaguze poloti yange eno eri 5/10. Mukulu w'omalu omusajja mwenyine yesitwa n'agenda neye maama n'agamba maama n'angamba nti walambuddeko ko ku poloti eyo n'omugamba nagirambulako ate yenze abadde akola ki agitemamu amatooke agalimu ebintu ebirimu nze abadde abikozesa n'angamba ne maama naye n'akwata ekkubo n'agenda n'alambula poloti. Mukulu w'omalu netutandika okuwa ku mwami oyo ssente mukulu w'omalu omwami oyo n'agenda e Kampala n'ava mu kyalo eno naye namusanga alina essaati emu n'empale emu naye olw'embeera nange gye nalimu ne ngamba katubeere naye wakati wali kutuulika nga n'embeera y'ewaka mbi bwe twatandika munnaye omusajja oyo n'agenda Kampala nafuna essomero baliyita St. George High School lisangibwa Kasengejje mu disitulikiti ye Wakiso. Mukulu w'omalu omwami oyo najja ku interview natandika byonna byonna n'abigobako nga ndi naye mu maka era omwami oyo n'avaayo eno n'adda eri. Ssente zaali tezimala nze nesooka nesigalayoko okumala wiikisi bbiri ne ssente ze zaamutwala ze zino ze twamuwanga ezepoloti. Ekiseera ekyatuuka mukulu w'omalu nange ne nvaayo mu kyalo ne ngenda ne tutandika obbeera naye e Kampala naye bwe twamuwa ku ssente ne tumuwa ku ssente ssente ne zituuka ne zibeera nga ziweredde ddala emiliyoni ezaali omu miliyoni nti ziri mu mukaaga yagamba miliyoni 7 n'amugamba nenda tusaleko poloti eno tuli babantu bo biki biki ne mwegayirira. Omwami oyo n'akwata ssente mukulu w'omalu n'agamba nti kale mumpe miliyoni 5/5 ne mugamba naye era si nnyingi katikole miliyoni 5 ne tutandika omuwa ssente mukulu w'omalu tumuwa ssente essente zituuka ziyingira mu miliyoni 4 tetwamuwangaza wamu tumuwaddeko miliyoni tumuwaddeko ebbiri tumuwaddeko bwe tutyo ng'era omuntu ali ebweru w'asindika ssente ku kibanja mpola epoloti n'egwayo. Munnaye mukulu w'omalu yali esigaddeyo akakadde kaalinga kamu esigadde tuzimuwadde omusajja ono yeekyanga omusajja n'antabukira omusajja ne yeekyangira ddala mu maka omusajja n'atandika okunkola ebintu ebinnumira ddala nga yogera n'abakazi nga mpulira
nga tampa muwadde akatiibwa nga mpisaamu amaaso naye era ebintu nga binkozesa ne mu maka eyo w'omusajja era nga wano nga bijjira ddala live ne kingamba tomanyi kiddako naye ng'ate gwe gwe mbantudde naye naawe gwe kintu ekyo tokiraba okiraba mukulu w'omalu naye ate nze nga kindabikira ng'omusajja andabikira neva mu kisenge neva mu ddiiro mwe tuba tutudde ne ngenda mu kisenge nenejjamu engoye ekintu ne kinkozesa nga kyangamba tujja kukutta ffe totuzannyirako ebintu nga binkozesa mukulu w'omalu kakati omwami ono ajja abimanya byonna byonna bye nali mpitamu kuba byonna era yali abitegeera nabimunyumiza era n'abitegeera kuba embeera yeyandabanga nga buli kaseera ndwala lwala omukulu w'omalu omwami ono mu mpeera ezo zonna zeyandaba obulumi bwe nali mpitamu teyafuna kisamuli n'agamba ati ate omuwala ono we naamuteeka mu mabanja at least kambasasule sente zaabwe jjukira musanze talina mulimu afunye omulimu aguze engoye ajuziza atandise ofuna sente olufunye sente mukulu w'omalu omwami ono yeekyangira ddala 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 era olwasembayo namugambako nti lwaki oyogera n'abakazi nga mpulira lwaki ompisaamu amaaso mukulu w'omalu omusajja ono yankuba kintu ekyo kyankubya katonaazite yankuba ne ntuuka nga ne mu kifo sisobola kuyimuka nga nsirako amazzi nenyiga bunyizi nangamba tonzanyirako olumundi kukuba na bubi nnyo nentuuka n'okutta tonzanyirako nenkuba gye yankubamu ng'eyinza oyinza olowooza ayagala kunzita ng'akola obwenzi bwayimuka ku ssaawa 10 n'afuluma ennyumba nga mu buliri nga nyinga oyinza olowooza nti oba ndi musajja munne oba kiki kagamba ne mpulira nga nange bintamye naye nga nina okubeerawo okihulira mukulu w'omalu nga nina okubeerawo ku lw'essente za mwana muwala oyo kubanga nali ntunula nga sirina gyazijja ate nze obulwadde bunnuma naye nga sirina wezijja ssente ezo nnamba kambeerawo n'omugamba tugende ssente zirabise otukolere endagaano omwami oyo n'agamba nti lindako abaana bamale okuwummula aba secondary naye we yankuba nenkubira maama essimu ne ngamba maama omwami oyo n'agamba maama wange n'agamba ati nze sisobola kuba na mukazi kika bwe kiti okiwulira mukulu w'omalu era omwami ono nangoba naye nga tannangoba musajja alina ebintu bye yakolanga bye nalabanga sijja kusobola oluvannyuma bye nazuula kuba yangambako lumu n'angamba olaba ebintu bino ebya ruminati bitaddemu ssente zange nnyingi naye njagala olaba abagagga bonna b'olaba bali mu bintu bino tewali atabiriimu yali tannabimalayo ne mugamba nkwegayidde mukama wange ebyo saagala saagalira ddala kuwulira ne mugamba seetaaga kumanya nsonga ezo ne mugamba ebintu ebya nze sibiriimu nakiwulira mukulu w'omalu era ng'alina essimu gye yayogererangako naye nga n'ebintu ebikwatagana sitatasi biki ebintu ebyo bye baayogeranga nga munnanga ebintu tebikwatagana bulungi era nga si birungi naye ndaba mukulu w'omalu nga sijja kubisobola nali mbeera ne muto wange asembayo omwana w'omusajja oli eyandoga nanga nagamba maama kambeere naye ne mbeera ne mutabanyi wange ng'akyayonka oba yali akyayonka naye ebintu ebyo bwe nabiraba omwami oyo ng'abitandiise ne nkwata omwana wange neemugya ku mabeere ne ngamba maama omwana wange omutwale ne ngamba ne muto wange ono mutwale leka mbeerewo zeeka mukulu w'omalu ne nsigalawo zeeka nentandika okubeerawo zeeka naye nga nange eninda kimu ankolera endagaano nveewo kuba nalaba nga byali bigenze biwanvu byesijja kusobola byeyali atandise ogendamu ng'aleeta amadagala anyotekeza mu nnyumba mu amadagala ng'alina ebintu byakolaakola ebintu tebitegeerekeka we tuggalawo oluggi nga mpulabe owulira ekintu nga kitambula mu nju nga we tuyingira mu kisenge ne tuva mu ddiiro ng'owulira ekintu ekitambula ng'omusota nga kyekulula kivaabweru kiyingira olumu ng'owulira ekintu ng'omunya nga kitambulira ku kapeti nga kiyingira ng'ekivaabweru era n'angamba ati nze mu mwaka gumu nja kuba neevuga ekyo kankubuulire nja kuba neevuga era nja kuzimba n'essomero lyange ekyo nze nkubuulira siina gafa bwavu naye ndaba nga sijja kumusobola nga bwe ngezaako okusaba kuba nali munaddiini nga ngezaako okusaba nga nkuba amavivi gange nensaba mukulu w'omalu nga njagala okusaba nze era nga nsaba naye ng'omwami ono nga bwe mba ndi kusaba nnyimuse ku mwenda nsabe kulwa ebizibu bye nali nnina n'obulumi bwe nali musaba
sija ngabogola nanga batobidanga mu makambu tobidanga mu nyumba mulombo sala osaba osaba bichi tobidanga mu tobidiranga mu dalano nja kunyononya nebintu byange kulumalunga sisaba kulumalunga musajja mfuga ngo omwana omuto omusajja nga yakyukira ddala naye nga sente zakola zebamuwa buli mwezi nga sira bakoje ziraga mu kulumalu babulanga akugulira ko afuye nyama bibabuwede ne sente zamuwebwe eza poloti safu nako ya de 10 mu kulumalu ya dolwa 5 nti kino nina kinagula ko mu kulumalu tekiriyo omusajja na musanga ku kafali sokali ka yinchi nya naye nga kasene na mu kulumalu nagula byonna byagula nendeka nga mazima tayimiridde bubi byonna yabigula nga alinange omulimu yagufuna alinange naye yatandika nanyuma napisamu amaaso era nga abakazi bamukubira esikiro ku ssaawa 7 natandika okwogera nabo nga mpulira bwenti era oli namugamba ati babula kyewankoze nanyumiddwa munnange nono namuddamu namugamba ati babula mukazi gw'owooma ne batandika okwewana nga mpulira nempulira nga sijja bigumiikiriza mukulu omumalu nenkoga nenzigwawo birwadde ebinnuma nyinkira birowoozo bya mwana nze maama nze taata kyokka ate nyinkira ebirowoozo ebyessente zino omwami ontali tukolera ndagaano naye bwe yankuba nempisibwa obubi nenkwata ekkubo mukulu omumalu nenva mu maka kubeera yangamba newammwe nze njaba kulira endagaano newammwe naye embajja yali asuseemu ngaali ngaagala okunzita okimu biri ayagala kunkuba kimu biri ayagala kunkuba nenkwata ekkubo nenzira ewaffe nenzira ye maama maama nali muzigo apangisa ne gye nzira nenzira muzigo ye maama natandika obeera ne maama nempakinga ebyange we nafuluma bwe nti omusajja oyo nayingizaamu omukyala we yingizaamu omukyala mu mwezi gumu omusajja oyo nayanjula omukyala mu mwezi gumu omusajja oyo mukulu omumalu n'aterawo omukyala oyo mpulira yamuterawo edduuka ddene nnyo kuba embeera yali ekyuse nga n'essente sitandise okuyingira naye ng'empisa gyampisaamu nga ninga omwana nga mpisaamu amaaso nempanika nentandika omugamba munnange maama n'angamba omusajja ajja kukutta oyo vaayo namvaayo kituufu yali ajja kunzita ku lw'ebintu byeyali atandise okunkola ng'awulira nnemedde mu maka mu nnyumba ye ayagala kuleeta oli kyokka nze nnemeddemu era we nafuluma n'agamba ati ab'ebisiraani mufulumye ab'omukisa kabayingire ebizibu ebiri ku ggwe muwala gwe tebigwa kitaawo ali ku ggwe mujja we ali ku ggwe kuba n'omusajja oyo yali atambula nnyo mu basawo n'angamba ebigambo ebyo era bwe yangamba ebigambo ebyo mukulu omumalu nga byonna abimanyi bye nali mpitamu n'ayingizaawo omukyalo omulala n'envaayo bwe navaayo nga sinnabitegeera ebyo nga yingizizaawo omukyalo omulala omwami oyo mukulu omumalu essente zino ezaali zibulayo yangamba ndi mulwadde ndi bubi ndi bubi nze wenadde ewaka waffe ebirwadde ne bineeyongera nengendako ku musawo omu ewaseeka omu gye nagenda omusajja oyo mwenyini yali antutteyo nga tukyakwatagana banzijanjaba endwadde za kitange nga zinnuma nga byera byazuuka dda nga kitange yakola ki eyabikola okiwulira mukulu omumalu kaakati nembeerayo ng'obulwadde bunnuma nengamba maama omuwala oyamaleyo sente omusajja ono akole ki akole endagaano ebyo nabyo biggwe omusajja n'agamba ndi mulwadde ndi mubi omusajja ngaawoza ali bubi alubi nengamba omusajja tafa nga tanatukolera ndagaano ng'agamba alina kizimba ku mutwe embeera yange mbi sikyayimuka ndi bubi biki biki munnange ndi maama n'akwata sente zino nayogera nange oyo omusajja n'angamba munsindikire sente ezo nejjanjaba emponi ngende mbakolera endagaano naye sikisobola kutambula n'ebintu kati sikyasobola kutambula olw'embeera gye ndimu nange kati ebintu binkozesa era ng'agamba mbu ebintu ebimukozesa byava ku nze so naye ebintu byeyali yagula byeyagula ng'ebyali naye byali bimukozesa mukulu omumalu ng'emazima era nga yeekwasa nze omusajja oyo ne maama n'amusindikira sente sente ne ziggwayo esente we zaggwayo mukulu omumalu omusajja ne yeekyangira ddala omusajja n'atandika okutambula mu basawo ng'atambulira ate ffe tubiveeko tugande ku mubanja tugande mulemerako okiwulira mukulu omumalu embeera n'etambula bw'etyo nemugamba sente ziweddeyo lwaki tokola ndagaano negwayo olwasembayo yangamba ebigambo bino n'agamba nze nayagala kwejja mu mbeera gye nali ndimu nayagala kwejja mu mbeera gye nali ndimu
na ye poloti yali si yange e poloti yali ya muganda wangi yali si yange e yo poloti jinabalaga era e poloti yo si yange era emuna ajigenda mu mwama na amanya zimbabulide babula muninde kankole mugwo kubiri njabagiza sente zamwe ogwo kubiri omwaka guno nakaba nnyo namenyeka nnyo kuba bulwadde bwali buli kunuma ng'ebintu byagala kunzita era nali ku musawo obudde obwo enabigamba maama maama nangamba gwamanyi omusajja oyo gwamanyi nakasajjako babula sente tuzaa sente z'omwana nga mujja kuzireeta kati kirowooza emu ate ebirwadde biri kunuma ndi ku musawo kaakati ate n'ebyeppoloti biyingiddemu sisita wange n'awanda omulo n'agamba sente zange nzaagala okiwulira mukulu w'omalu kaakati nze w'omalu mukulu w'omalu n'embeerawo gye nalagako ko ne ngamba mumanjire ku sente omusajja ono akomyewo sente z'abandi twagenda ne maama oyo naye era nabo munnange ne bagamba nti omusajja nno mumalirivu sente tajja kuzibawa naye katugezeeko tulabe azi sente zino munnange era byagaana omusajja n'abeera ng'alidde sente nga ndese mu mabanja nasigadde mu mabanja namenyeka nnyo eby'omusajja ono ebibeerawo ebityo nambeera nga ewe navaayo era we navaayo n'afuna omukazi we n'amuleeta n'amwanjula mu mwezi ogwo mwenyini gwe navaayo n'aleeta omukyala gwe baali boogerezeganya naye era n'amwanjula yamala okumwanjula n'amuteerawo ne bizinensi nze n'abeera nga ngobye oli n'abeera nga mmaze omukolerera ayingidde byenkoleredde ne mbimanya mukulu w'omalu ne nkaaba nnyonyonyonyo ne ntuuka ne kusa eryagala okwetta naye najjukirangamu ne ngamba ndi maama wenetta omwana wange anaasigala atya kitaawe yamuvaamu nange muveemu munange nenguma ne ngamba maama kankole ku bintu bino ebyogenda obweru naye nga ndimugamba kankole ku bintu bino mukulu w'omalu nga nkyayita mu bulumi obuyitirivu ddala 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 ng'ebintu binnuma babikwata ne wayitawo ewiiki emu nebidda babikwata ne wayitawo ewiiki emu nebidda kakati babikwata bayitawo ennaku ssatu nenziramu nemba bubi mukulu w'omalu embeera bw'etyo nga bwezeetambula so nalina omusawo gye nali ndyera mukulu w'omalu omusawo oyo gye nali ndi ne nkwata ekkubo omusawo oyo n'angamba oyinza okunfunira ku kigere kya kitaawo ko nze byetaaga nga ngenzeyo n'akagoye n'olugoye lwa kitaawo lwonna oba lukadde baweeruti nze nti ne nkwata ekkubo ne nkola ki ne ngendayo ewa omusawo ewa kitange so kaakati mukulu w'omalu we nagendayo ewa kitange oyo namugamba kangendeyo omusajja oyo yali seeka we nagendayo kitange ng'alinga amanyi ekibadde ekindeese kubanga yantunulira bw'ati n'agamba ati ati oli otya namusisi nemugamba gye ndi ne ngamba obulamu buli butya namugamba obulamusi bwangu mpita mu mbeera enzibuzibu nangamba eye ojja kuba bulungi nangamba nginayo omusawo gwe njagala nkutwaleko nemugamba taata nja kujja ontwaleyo nangamba ebigambo bino nze abalabe bange nina engeri gye mbakwasaganyamu kitange bwe yangamba nemugamba taata ate baani abalabe bo ng'alaga nti nze ndi mulabe we okiwulira mukulu w'omalu era we natuukayo nga seeka yali angambye naye nfuna ekigere kya kitange oyo mpola mpola naye engoye ze yali musajja mugezi nnyonyonyonyo engoye ze ng'azikweka wala siina lwe nafunako yadde so kaakati mukulu w'omalu nina leero kuya gwe nagenda naye nangamba ati muyiwe ku malaalo ogwo emizimu egyo egikulumba gijalekeraawo okulumba egyekika kyewammwe ku malaalo g'abantu abo beyakatta nenjuwako lukuyo oyo nenkwata ekkubo nenvaayo bwe navaayo nenkomawo nenyongera okuba obubi
ninyongera okuba obubi ddala. Ebintu ne bitandika ng'okuba n'oyo omusawo mwennyini gye nalindi ne bimugamba nti twamulabye era yagenze okujja ng'omuntu waffe twamutegeezezza dda ebintu nga byogera. Kulumalunga ebintu byogerera mu bbanga awo. Ne bigamba nti twamulabye dda twautegeera ng'ali kujja omuntu waffe yagenze okugenda ng'akimanyi bulungi ne kyadde kimututte ng'akimanyi. Era n'addamu n'agamba ebigambo bino. Nti naye tatusobola leka tumukulagireko tugenda muttira wane wennyini ebintu nga byogera. Nali ngenda kufiirira ewaseeka ne banzijayo. Ne babaayo omusawo omulala ngeri gye bantwala omuganda e Bugerere eyo. Era ne ngenda eyo ku musawo omuganda natandika okunzijanjaba naye. Era naye yagamba kimu nti kitaawo yaali kutta. Ne bakwata ebintu ne kuluma ne bagenda ne basikayo ebintu ne babindaga. Amacupa nga ecupa zitambula era akasaka kalimu omusaayi naye nga gutokota ng'oyinza olowooza kali ku kyoto naye tekaali ku kyoto mukulu Umaru. Ng'omusaayi gutokota muli kokka era akasaka ako kalimu omutwe gw'omuntu kalimu n'omusaayi nga ebinywa omusaayi ng'omusaayi binywako ne biteeka ne mulembu mu kasaka. Bwatyo omusawo yatunnyonnyola munnange. Mukulu Umaru, omusawo oyo n'anzijanjaba. Naye ebintu bino era byali bissa omusawo byali bimussa mukulu Umaru. Omusawo oyo yanzijanjabye okumala ekiseera naye era nga sitereera. Nenkwata ekkubo ne nvaayo ewoyo omusawo era omusawo ye yandiko paka okujja n'ebweru ne mba ng'atereeramukko mukulu Umaru. Ne bazzaayoko ebintu bino livanse wa kitange. Kitange n'akwata essimu n'agikubira maama n'agamba nti kanfe obwavu nga mwe mugagawala n'ebawala abo lekanfe obwavu nga gwe bugagawala n'ebawala abo naye mujja kundaba. Ebigambo ebyo kitange yabigamba mange. Munnange ngawo ebintu bizzeeyoko nga abiwuliddemukko naye byaddayoko ne bimuyisa bubi. N'asinziira n'akanyuga. Embeera nga ngenda kumusaba banzijanjabawo ebityo. Nintandika okukola ku bintu byange eby'okujja ebweru. Webanzijanjaba nkola ku by'okujja ebweru. Naye kitange oyo yamala n'ayingira mu bintu byange bino simanyi bwe yabitegeera atya. N'abiyingira mukulu Umaru ebintu nga bitambudde bulungi, passport n'etambula bulungi. Bwe yabitegeera n'abirinnyamu, visa n'efuuka visa. Visa n'eninda visa. Abaana bonna ne batambula, mukulu Umaru nga siri kutambula. Musawo yali anzijanjaba n'angamba nti ebintu bye kitaawo abiyingiddemu naye ogenda kutambula. Era n'enzirayo omusawo n'abikolako ne ntambula ne nzijja. We najja eno n'ategeera nti nzize. Yagamba muto wange omulenzi n'agamba kanyoko mpulira kagende ebweru kali bweru. Kale tujja alagagana. Kakati mukulu Umaru. Omusajja oyo kitange n'atandika okusukuma ebintu. Natandika okusukuma ebintu nkoze emyezi gino giri enda gye nakakola guno gwakuna guno gwendimu naye ssente zonna zina akasindika zinasasulako ku bbanja papula zirigenda mu basawo ngamba maama tambula naye mukulu Umaru ntuuse wentuuka ebintu binywezezza sikyesobola. Mukulu Umaru sikyesobola era sikyesobolera ddala ebintu binywezezza. Mukulu Umaru okuyimuka wentudde obulumi nimpita mu bulumi bungi. Mukulu Umaru mpita mu bulumi bungi. Oliwo embeera mukukaaba maziga merere mukulu Umaru. Mpita mu bulumi buyitirivu. Okiwulira mukulu Umaru? Sera mukulu Umaru. Embeera yange n'ebeera ng'eri bwetyo. Era kitange oyo mwennyini mu bintu bye byasindikanga, ebintu bye byazasindika nga bikosa omwana wange. Ne mujja wange ebintu byakolanga nga bikosa omwana wange. Embeera bwetyo mukulu Umaru. Neetambulira ddala. Era tutambulira ddala. Kakati mukulu Umaru omwami eno yazuula nti tutambula. Naffe okubanga tubeezaawo obulamu. N'agamba maama ye yali muyambako. Kale ne maama olutalo ne balimuyingizaamu. Maama wange naye ayita mu bulumi munnange. Lwakuba nti ekyenjawulo ekiriwo tebimukozesa naye ng'obulumi bwe mbuyitamu naye bwabuyitamu. Ne muto wange omulenzi nga bwe baatuzaalawo ababiri naye embeera gy'ayitamu eno mukulu Umaru. Naye ne w'oba otuuseeko mu maka gali mukulu Umaru. Omusajja oli n'enjogera ye yennyini
ejja kulaga nti omusajja ono ebintu bino abimanyi era abikola. Okiwulira mukulu w'omalu? Nze omukulu w'omalu embeera yange. Na mukulu w'omalu ntabukulumye! Neerenga amakerenda, gemanyi ne gesimanyi emirabo mizi. Mukulu w'omalu, ndabye nga nzikakana ku bulumi, naye nze mpita mbulumi bungi. Omutwe guno gwagala kulaluka, ninawe gukyankalala ne neegalira mu nnyumba. Ninegalira mu kisenge mwendi ne bampita nga sivaayo nga neegalidde munda mu kisenge. Anti nga nkyakala nyegwaga, buli lwe gunnuma ennyo nkyakalana. Mpulira ng'ekintu kingamba nti weeyambule, kukyankala ndyaddala kwagala kweyambula ngoye mukulu w'omalu. Okiwulira mukulu w'omalu? So ye mbeera mwe mpita. Naye mukulu w'omalu, nsaba buyambi bwo. Ebintu binnuma, ebintu binkozesa, ebintu bintuga mu kiro, ebintu bintambula omubiri. Mukulu w'omalu ndi kati ne nakogga gonda mu guyunifoomu guno, oyinza olowooza ndi munene? Munaye siri munene. Ebintu binywa, ebintu binywa. Mpulira kamunguluze ku ttaka, sinywera webatambula. Famire gye ndimu y'abantu munaana, mukulu w'omalu obooko. Abantu babakoma okuba abangi, oba olina okukola ennyo. Naye n'emirimu sikyasobola gitambuza. Bakama bange batuuse okuneekengera ne bambuuza buzibu ki. Ne mbagamba amwoke jesite mutwe guno gunnumamu naye ndi bulungi. Ngezaako okwekembeera bagaana ogitegeera. Saagala banzize ku ofiisi. Kubanga ndi mu mabanja, nina osasula mabanja g'omusajja, omusajja oli yalya ssente. Mukulu w'omalu, ate nina okwejjanjaba, ebintu bino kitange byankola. Ate nina okulabirira omwana mutabanyi wange, akyali muto, myaka 2 anywa ali ku mata. Nina okumulabirira, okulya, okunywa, okwambala, mutabanyi wange buvunaanyizibwa bwange. Okiwulira mukulu w'omalu? Byonna biri ku nze, ebizibu bineetisseeko binzijjudde. Naye binzitoowerera mukulu w'omalu, eno wendi. Waliwo omuguwa ne manju. Waliwo olwo ebinzitoowerera ne ngamba nga nene teekamu omuguwa neetuke. Kye kinantaasa? Naye njira ne nzijukira nga ndi maama. Nga bwenaafa omwana wange. Munnange simanyi mwana wange w'anaabeera. Kuba n'omwana wange nga waali awo. Ewaabwe tebamumanyi mikika. Talinnyangayo. Talinnyangayoko. Omukazi yasitula amaanyi ddala. Era omwana ne mikika talinnyangayoko. Bawulira bawulizi nti omusajja ono ya omusajja alina omwana gwe yazaala mu muwala emabbali naye tebamulabangako. Ne kitaawe yakoma okulaba ku mwana oyo nga mwaka gumu, taddangamu. Nze maama, nze taata. Munnaye mukulu w'omalu, nsaba buyambi bwo, osobole okunnyamba ntaase embeera eno, ontaase mu mbeera eno, nsigaze obulamu, nkolerere omwana wange era mbeere mulamu nange neeyagaleko. Naye nkuze mpita mbulumi bwereere, sifunye ku mirembe. So ne mbeera nga nafuuka kyakuzanyirwako buli yagala yaalonga, buli yagala nkola byawulira byayagala. Mukulu w'omalu, era kiba kisoboka nsaba onnyambe, omusajja ono azze ssente zino ze yali azizze, yali mu mirembe, nze mpita mbulumi. Sisita wange yasitula olutalo lw'amaanyi nnyo, tekukyakwatagana. Ayagala ssente ze, naye ebbanga lyemaze nga nkola, ndi mu kwejjanjaba, sinnamusevingirako yadde 10. Naye nange mwennyini sinnasevinga yadde 5 ku akawunti. Nsaba buyambi bwo. Program zula mazima no kutana afa zula mazima expressa eyo yembera kadama afa jaita mteo kana nyona abantu bezze nga nkola ko esomo lwache bisere mu bigambo bimbula okulekarao okwe repeatinga otherwise nga tumaliza show nyongero bajukiza anti no tugenda mu December where by bankuba cheyo mukoma omuli banji yeah mwegendereze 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 ngenda kola esho ngekwata ku kudda kwa bankuba cheyo funa. No, lulini nali ndaba comment wansi. Abantu bagambe ne kana akantu. Kifo ekyano yaffe bye bagikolako ate byebingi. Whereby gwe oba oyogera batukola ekisoboka kyonna okulaba nga embeera edda mu ntebe. Gwe oba oyogera ekifaananyi kya balina nga gye bakibulawingamu n'obeera ng'oba ewe yabadde luddawa. Okay, hey. Bachikwatamu. Bagezaako nnyo okulaba nti tekiri. Comments zaala gamba kifana si kirungi. Nti gwe tulabika. Tulabikirako ddala. Bawira ddoboozi lyo. Ewamu n'otereera, ewamu n'ovaawo, ewamu n'otereera. Ne tukola kyonna ekisoboka. Tukola kyonna ekisoboka okulaba ng'ebintu bitereera. Bwe kiba kizze, mumanye nti n'oba bakwata. Bagezaako nnyo okulaba nga balemesa show yaffe. Naye anyway, tujja kulaba ekisoboka kyonna okulaba nti no. Ffe tube tuyise mu mwaka gwonna.
yeah. Betu isemo mwaka gwonna naye katusabe mukama Katonda era jatwanguza yeah. Fukana my country, I love you so much. Kwaherini, bye bye.